chibinja che bafunye mandate okuva police kati bagenda kuwata buli bouncer akola omulimu gwa security nga tolina official delegation delegated you know certificate obye chintu ekikukakasa nti oli bouncer ino kuyimirira because being a bouncer you're being in charge of people's lives so people are doing these things chovola bouncer abatta abantu and they go away with it because they are not accountable to any association or something so baba wa demandate yeyo so baba bouncer mtani ko kweka bidobo kweteriza katuba wembo zino tutandikirewo olunako ranger omune baba bouncers ba Uganda brega umaruge manya gange President wa Uganda National Bouncers Federation. Olwaleero luno olw'okuba nti police yaleeta ekiragiro ne complaints ezo ezibadde zituseeko ne tugamba tetugenda kuddamu kutuula tugenda kukola omulimu guno okulaba nga bannaffe batereera era bonna babeere mu bibiina by'obwegasi by'ababawusa. Mulekeraawo okukozesa abantu bakwano bammwe nga tebavudde mu bibiina n'okubirayo mukwano gw'omu olw'okuba omumanyi akola mu bba oba mu uba n'omuganjagala bakanyama kkumi. Nengo okimanyi bulungi oyo gw'otumya abakozi alina bakama be ne ofiisi zaabwe we ziri ebizibu bwe bijja ku bivulu byammwe ate poliisi n'etawaanya ffe ng'abakulembeze so tubadde tubasaba ekintu ekyo kiviirewo ddala era operation zitandise kati kanyama yenna okusanga ku night club nga we deployings nga ofiisi temanyi oli mukwata ogenda kabangali ya poliisi kanyama wenna okusanga nga okubuuza w'okola ova mu kibiina ki nga tokiina ogenda kabangali ya poliisi si muzannyo nsaba poliisi naffe ffenyini nyini tulina ebizibu nga bwejja neekompulaininga nti obumenyi bw'amateeka bususe mu night club mabaala naffe tulina ebizibu byetujja netukompulaininga ne bitafiibwako bakanyama tufudde nga 13 emyezi ebiri emabega naye lipooti z'abannaffe abo zonna tetuzikola ki ow'ejjinja omukyala tetugiraba owa wano ku munaku ku lubya tetugiraba abekolola abafudde tetulaba lipooti naffe tulina ebizibu abantu batukolako mu justice ne batutta ku machanga tuddeeka ne naffe tetufiibwako so tusaba operation yeno olwaleero etandise tetugenda kuzikiza tugenda bakwata bonna tubamalemu nga tuyamba ku poliisi ate n'okutereeza omulimu gwaffe abasatu.